Ate mwatu ensonga za Prime Minister wa jeno Yoweri Tibabura Museveni wa mchala Robina Nabanja zikute wansine wagulu. Ekipapula kibakuntumye okuva mu ggwanga eri Amerika. Ate mwatu cheso ze kumukutu PROJOURN Media na gamba video soka nga nojilikinga. Ate mwatu nojiwa mileage YouTube okusobola kubanga ate mwatu ejitambuza. Ate nga bulijon soka netumira kubana abali wano e Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain. Enemba gama antimoli bigi nyo, eramwe bali kubanga atemwe kumide kumukutu. Ensonga ziba za maulire na ya atemwa tu nyongero kwebaza ate government ya National Unity Platform. Okuva yo atemwa tu nebanga yamba, abana abenja ulo kusobolo kubaja yeno mu deportation center zi nebanga ebaza mugwanga ya Uganda. Eranga bulijo chigambibo kubanti. Kwa update saidi zayo jemfunye nti kigambibwa kuba nti government ya UAE ekola nayo ekisoboka kyonna okubanga abaana bano bakomyawo olw'ensonga nti banji batandise obatestinga for COVID-19. So mumbere yo muzikirize mbatwale mugwire yaffe eryolunako olwaleero. Ate mwatu ensonga zeyongedde okwata wansi ne waggulu eri omukyala Robina Nabanja oba muyite Prime Minister olw'ensonga nti omukyala ono kigambibwa okuba nti yayitibwako saidi za wali mu ggwanga eri Amerika nga ayina General Assembly emu gy'agenda okubeeramu nga General Assembly eno ate mwatu egenda kubeera UN Women. Omukyala ono mu kuyitibwa kigambibwa okuba nti yatuukayo era ensonga nabanga yazikwasaganya bulungi nnyo naye obuzibu bwe baava nga omukyala ono baamugamba nti ayina making a sure nti asooka n'akola ki afuna entambula egenda omutambuza mu process yonna ng'ali mu ggwanga eri Amerika. Era omukyala ono kigambibwa okuba nti balina abawuba be bapangisa abagezangako okubatambuza. Naye mu batambuza kigambibwa okuba nti ttiimu ya Nabanja omusimbi bagenda ne basuka mu budde ne batandika okukozesa obudde obuwerako. Obudde obuwerako ne basuka mu budde baali bateeseza n'eyo kampani okukakana sente ziyiseemu. Ofichi bo sente tebasobola zikola ki? Zisasula ne bavaayo ne bakomawo e Uganda kati kyovola banti bano banyini kampani bawandise ekipapula kibakuntumye nga bagamba nti omukyalo ono ayina okusasula omusimbi ekipapula nga bw'okirabakaawo ne bateekawo ne bank account ne bagamba ayuweko omusimbi gwabwe oba wabata kikoze ajja kubanga avunaanyibwa mu mateeka. Ate mu mbeera eyo ajja kubanga era ayongeramu ne ku magodde. Ez'ensonga ate mwatu eza Nabanja fetuba tukuwa updates zona izigena maso mugwanga area Uganda. Likinga, commentinga, era mwato subscribinga ku PROJOURN Media.